Tetukirizibwa kujjayo. Tujjeyo. Beti. Tujjeyo. Kusikambula
Oshise, yati sukushikambula ati byosanze. No na bono. Njamwe wale linyiza, obwe binatunyiza encha. Obwe bizo tunyiza. Wano we mutudde ngencha mukoze echi. Ngubampatte musente. Batuwe muzo batuwa. Ngembera bweri, ngenkola bweri. Binyiziza abantu, era ne byatuusa wala. Era lete sasangi mbantu, mu family, mu bika, n'okuba ukanya. Okulowooza enkola enkwetaagibwa mu bajjajjaffe ba mu bakitaffe singa nabo baakola be batiina nootutwali wano mu Buganda batuuse n'okusimula abantu nga babasimula nebakola ki nebagira nebakola ki kale kaakati obuvunaanyizibwa obakwasiddwa yamulwaiga obuvunaanyizibwa nga musikira abantu be mugenda okubeeramu nga mubalamula nga mubatuulamu woolabira ensobi ng'ojakukozesa ensobi eyo omwewale ogobere wala tokola kintu nga ffe tukyaliwo olaba akubuzaabuza akutwala ku kikyamu nange nnoonya wendi oneebuuzeeko wange baabaali kino kiri kitya kino kikole kino ngenda kyo maaso oleme kusalawo don't decide yourself bw'osalawo ekka okole kyokola n'abantu ab'olubatu bakozesa ensobi ez'ensobi zezo zetuyimiriza wano okubeera wano nga zatusuziza wano okulaba nga tugenda mu maaso n'ensonga eyo byankoma awo sijja kwongerako bingi balubuga abateereddwako nammwe obuvunaanyizibwa bwammwe sijja kubuzaayo mu nnyumba temuba kkuba olugendo njanja oludda beena obuvunaanyizibwa olw'ensonga omuntu abeera n'obuvunaanyizibwa eri mukyala we njawokuba wakukwata mu nsawo nkola kugamba nakatajja lungulako emu lekako bbiri obwayi bubeere bakozi muleme kulowooza ebibakwasibwa obuvunaanyizibwa ate be mba mulyamu salaamu aleikum warahmatullahi wabarakatu bannange obudde tulina butono nnyo buli ajja wano okusumikira mutabani w'omugenzi Haji Muhammad Jagwe agalamiziddwa wali e Kabowa ku masigidi Mutahabuna ndi muzukulu wa Amrani Kewaza eyeebase mu kibanga Mawukota ng'era antwala okuntusa ewa Ssaabasajja Kabaka y'omutaka Muyingo neddira musu akabbiro Kayozi annyunga ennyo ku nnyumba eno weewaawo nga ndi wa musu mukoddemu wange omugenzi Alhaji Abdalatifu Kalule e Kawaala omuva ayabadde ekyeyamaanyi w'olukiiko luno oyo mwana wange nze muyonsa kundi omwana wange sebo nkikakasa bulungi nnyo nti alhamdulillahi rabbil alamiina ono aba mwana wadde kati mwenna mukuze ofunye ekifundikwa oli mbadde nga muyita empologoma era nga nsisinkana kujja w'e Kabowa mpitaye kujja w'e Kabowa ninjagala osigaze ekintu ekyo eky'empologoma njagala okumeekume bano oyo aba mwana omubuulirire akyali atawangalira kunaayira nga Allah ye mubeezi nsaba akukulembere sebo mutabani wange nkukutira ebigambo bino weebale okwagala ennono n'obuvu wakirinako e Kabowa abamu bamuvalanda ne baali bakikaayanako ekintu ekyo kino ekyambalo okisaako busa tekiri mushiriki yonna oyinza okudda ne bagaa twakulabeka vidiyo ng'oyambadde ekyo nedda ndowooza bakirambuludde n'okiraba omulimu gw'olina onkolere guli bwe guti mukaddewo abadde yayambala ejjubba okiddamu eno gitwale ng'ejjubba mukaddewo abadde tatema jjubba nga takweyisa ejjubba ye ng'eri makisimamu totema ebigambo bya Sheikh Muzaata yimirira abadde muvumu yimirira obeere omuvumu ng'olamula munno nkukutira okwagalana okusonyiwagana n'okugumiikiriza beera omuwuliriza Allah nga ye mubeezi ajja kuteekamu kiri ekyoli ekintu kino obanga owulira okikooye oyitanga ab'ekika n'obaga abanna ekintu kino kinzitowiridde tokyokyanga oba okikola ekintu kyonna tekirina shiriki tojja kuseerya obubbo bikoze nono yaffe twagisangawo ey'obuwangwa buno bwe buva obwo oli mutabani w'ani muzukulu w'ani osibuka luddawa nsaba Allah mwenna nga bwe muli n'abakyala bammwe
adabirenga abawa obuvumu ekyenja ulonze kyenjagala nkole eno ngule eno kuliko engulo girabi kwasi engulu ya sefe Muzaata ginywezi buti bweri kugwako agenda kunyigira nze mbakojjawo ekigezeza bugeza nenyweza tunywereze abadde empologoma yaffe wonna ng'ayogera era obutambi bwe buvuga abantu balina ennyike bagamba omuntu sengadda ono yalikomyewo assalamu aleikum warahmatullahi wabarakatu. Oweddakiika emu omulala anaatika baweddeyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.